kyova olaba nti Bakolisaayi 3:17 ng'omaze okutegeera amaanyi g'ekigambo ekiri mu Mukama waffe Yesu Kristo, ng'otegedde ekigambo kya Kristo kikutwala butwazi dayirikiti ku Bakolisaayi 3:17. Buli kintu kye mwogera oba kye mukola mukikolenga mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, nga muyita mu ye okwebaza Katonda Kitaffe. We tuba tukola emirimu gyaffe tugikole nga tulina Kristo, nga tumuyimbira, nga tutendereza. Amiina. Kyova olaba ne we tuba tubuuzaganya, buuza munno nti musawo Silivia Omukama mulungi, nti Omukama mulungi obudde bwonna, ze mbeera ze weewaawo. Naye olw'okuba abamu temumanyi kigambo, mwebongako bwebonzi, sitoola ekikijaana, kabongere eyo, kakwatire eri, kaliire eno. Enkola z'omulabe Sitaani ne zijja nga zituzoganya okusinga enkola ya Katonda. Tugulumize Katonda mu ssaala nga tusoma essaala kubanga kigambo, nga tukubiriza bannaffe okusoma sappuli kubanga kigambo kya Katonda, erimu okusumulwa n'okuwonyezebwa. Tuyimbe bulijjo ennyimba za Katonda, tuleke ez'ensi. Kyova olaba sisobola kulinnya mmotoka nesikuba kabonero ka musalaba kubanga nakyo kigambo. Ne bwe ngifuluma kyenkola, ne bwe ntuuka mu kampani nkuba akabonero k'omusalaba ne nnyimirira mu kigambo, ne ngamba Mukama weebale kuntambuza, weebale kuntuusa ku mulimu guno. Amiina. Kyova olaba tugambye nti omwoyo by'abakozesa okuyiiya, mubiyiiye nga buli kyokola kigulumiza Katonda, kimuteeka waggulu. Tugende maaso, tugende mu 1 Peter 4:10 paka ku lunyiriro 11. Ngenda okulaba Director wa Living Us najja nangamba, Director oyina amanda, ne mugamba siinagana amanda ga briquettes gannema ennaku zino, sina bakasitoma. Nangamba kubagaane kombo, nze nja kuwa abakola ki abagagula tujja gakima. Ne mugamba kale kankube eno mashini etaliimuko misambwa na mizimu gigirumba gye bankozesa etali ya masannyalaze. Akati mba neebase omwoyo w'Omukama nandaga mashini baali bagiteekamu emisota, n'agikwata gyonna n'agifulumyamu n'agiteeka mu kakutiya. Baali bateeka eddagala mu mazzi ge nali nzize ku luzzi ne bakolerawo eddagala, byonna n'abindaga. Nali naaba omwoyo ne gunfulumamu, nempulira ng'omuntu omanyi omuntu ayiseemu empewo, omuntu ng'ayiseemu empewo ng'olinga ebituli. Nempulira ng'obulamu bukomyewo, ayali asibiddwa nempulira nga nteereddwa. Amasannyalaze gankuba emirundi 3 katono nfe naye nga sifa. Time waliwo wetuuka nga omulaba ayagala kutta naye nga sifa. N'embeera esobola okunyiga, oyinza n'okusaba okufa eri Omukama nga Mukama antwala, kubanga natuuka to the extent ng'embeera mbi nga ndaba ngenda kufa. Olwo olunaku ne ŋŋenda ne nsiibula bawala bange ab'omu kota zooni be nakola nabo mu KCC, mikwano gyange, naye nga ntambula embuyaga eyagala kunfuuwa kugwa. Abantu ne bagamba Director bannaye yalwala, ayinza okuba yalwala siriimu, naye nga nalwala kigambo na kusiiba. Bagamba namujja ku miti kiki, ne ngenda ne mbasiibula, ne nkomawo ne naaba, nsaba essaala zange, ninde bamalayika b'Omukama bankime. Mu process ey'okunaaba awo kyoyo ne kiryoka kinfulumamu, kye baali ndowooza bansindikamu ekidduka.
n'addamu amaanyi, ali atambula nga ninga azunga, obulamu ne mpulira nga bukomyewo, ne mpulira nga ngezze. Sitaani asobola okuteekamu ekyoyo nga weetuna mu ndabirwamu olaba oli muwala mulungi, ne buli musajja akutunulako waati mu maaso alinga alaba empologoma. N'adduka n'agamba kiki kino? Bwe kiba tekijjidde mu mbeera eyo, buli musajja agamba nkwagala ngenda kuwasa. Waddayo ewaka ne yeebaka omwoyo ne gumulumba ne gumutuga. Lwaki ozannyira ku mukazi waffe wuwo? Ogenda okulaba oli ennamba ng'agideriitingamu agiggyamu. Amiina. Ng'agiggyamu omusango olaba kutulako limu n'adduka 10. Oli abavubuka bagamba omuwala aliko enkala oyo onaamulumba n'omuyimiriramu ejja kiwulira. Oli abakuyita sankala ku kyalo so bagamba omuwala agundi oyo aliko enkala nga buli omu akutya. N'okaddiirako nga tofumbiddwa naye nga waliwo ekyoyo ekikola kyekigoberera. Kati mbalaga ekintu kyo. Ngenda okulaba mukama wange walivinga asajja nga ngamba tokyayina manda, ne mugamba sina manda. Before nga tannajja babukedde TV bajja ne bagamba omuvubuka alina kye yakoledde Kawempe, batulagiridde ggwe ku divisioni. Bavubuka bonna ab'omu Kawempe banyoonyaamu Luyimbazi Roger, director wa Luna, commune environmentalist, alina factory yalina kye yakoledde mu Kawempe, naye bajjawo nga nina honeycombs 4 ne pieces 4 nga n'okupresentinga ku TV. Twagera mu minibus nga tudda Kawempe ne presentinga kye nayina. Omuntu abeerangawo angenda mu ttani. Amiina. Ogw'omuyaga nga mukambwe ng'ali afuna bakasitoma bagula tebakyajja. Nze wange tewavangawo bazungu, ba China, ba Indonesia, ba Faransa, baki. Ofiisi yange nga bagenyi bajja ne ku site ne bajja, aba Congo ne bajja, ab'e Rwanda ne bajja. Jennifer Musinga abansindikira. Research center zonna bazikolera awo wange, buli kimu kyonna. Ne byonna byatuuka ne bisiraana ne bikoma. Ambatereka ejjinja. N'ensaba. Enneegayirira. N'engenda nga Christ the King buli lwakuna mu sakalamenti wa Father Bakka. Nga ntambuza bigere nga siina ssente. Nga ntambuza bigere ne ngenda oba we mba nninye, bwe ntambuza ebigere amadda ne nninnya, oba ne nkomawo nga ntambula amagenda n'amadda. Nga nyoonya okusumululwa, it was not a walk over, ate nga nasiibye. Ne nnyimirira mu mbeera zonna ez'okusaba n'okwegayirira. Bwe bwali weeruti. Let us continue. Watch out, twegendereze era twebeereremu. Katonda atuwa amaanyi n'obulamu. Tukozesenga bulijjo ebitone byaffe nga tugulumiza Katonda. Tuli wano mu Jesus our Savior. Why don't you use this opportunity of learning how to read the Bible, and you know how to read the Bible and preach the evangelization of Jesus Christ when you still have an opportunity, when you are still breathing? Ngoli wano mu Jesus our Savior ng'okyalina omukisa. Waliwo abasobola okuyigiriza enjiri bakyali naawe, bakyayogera naawe. Lwaki toyiga okusoma ebyawandiikibwa? Lwaki toyiga okubuulira enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo? Buli mwoyo gw'olokola ne gudda eri Katonda, ofuna enneema, ofuna emikisa, n'osumululwa mu buli mbeera yonna, kubanga olina gw'owonyezza geyeena. Amiina. Ekyo ekirabo n'okikozesa. Olwaleero ndi musanyufu eri abasomesa baffe nti bajja tebasobola kubuulira njiri, tebasobola kusoma Bayibuli, naye Omukama abawadde ekirabo eky'okubikkulirwa ekigambo kya Katonda. Basobola okusoma Bayibuli, basobola okubuulira Bayibuli, basobola okubuulira ekigambo kya Katonda, kubanga bategedde amaanyi n'ekitiibwa n'obuyinza obuli mu kigambo. Basobola okuyimirira ne bakutula ekigambo. Basobola okutubuulira ebiriwo n'ebigenda okujja. Basobola okukola ebyo ebyenjawulo abalabi batakola olwaleero, kubanga bategedde obugagga bw'ekigambo.
buli wootegeera obugagga obuli mu kigambo kya Mukama waffe Yesu Kristo, ne Kristo mu ggulu gy'atuula n'atebenkera, n'atakoma kutuulayo wabula n'ajja ne yeeyoleka mu bulamu bwo n'abeera naawe, kubanga otegedde amaanyi gali mu kigambo. Musome Yowaana 14:21, 23:24. Katonda ajja n'abeera mu mmwe n'akukyalira ng'ali Katonda ajja n'abeera naawe ne Kristo ne bakukyalira kubanga otegedde obugagga obuli mu kigambo. Olwaleero abaana ba Jesus our Savior, mulokodde abaana ba Katonda bangi abaali baabula kubanga mwategeera amaanyi agali mu kigambo. Omukama abakozesezza nga vessel to enlighten those who were in darkness, to know the word of God, to come closer to the word, to come closer to our Lord Jesus Christ. Because now our eyes, spiritual eyes, are transparent to the righteousness of our Lord Jesus Christ. Why? Because he knew the value of the word of God. And the word of God is the way and truth and heaven. Amen. Nawe kityo gwakyalina obulamu, akyali omulamu, wenyoonye obeeko kyokola ekisanyusa Katonda, oleme kubeera dormant pattern. Gamba nti at least oba enjiri ennemye naabuuliranga, naasomanga essaala ey'okumakya ku Jesus our Savior, naasomanga essaala ey'okumakya n'ey'olweggulo ku Jesus our Savior platform TV ku TikTok buli lunaku. At least obeeko w'olabikira Kristo w'alaba nti okola. You express yourself, kubanga atugambye nti yatuwa ebitone, atuwa amaanyi agasobola okubikola bwe bulamu. Nossa ekiro kyonna, nossa emisana, nga takusise eriyo n'akulekawo, naye n'atunuulira nga tolina kyokola n'agamba mbutuufu koma weeka olabika togasa. Kati olina obudde obusobola okugasa, bukozese. Bwe wali okyali muvubuka nnyo ng'oli kijaana wakolanga byansi okonya emyaka 27, emyaka 35, 40, okyalemeddeyo. Mwannyinaze muganda wange, komawo olunaku olwaleero eri Mukama waffe Yesu Kristo, weeteekereteekera amagenda go osobole okusikira obwakabaka obw'omu ggulu gye tugenda okuwangaalira ng'otegedde ekigambo, kubanga ekigambo kya Katonda kiramu ddala. Oli mukyala muzinyi, osobola okugamba nti ku Facebook, ku TikTok live ennyimba zenteekamu ez'ensi, kanzi counseling, kubanga atugambye tumiyimbire ennyimba nga tusimbuliza mu Zabbuli. Ennyimba za gospel nnyingi ez'abafaatha Musaala we ziri awo nnyingi, ennyimba za nnyaffe Biikira Maaliya, Ndamusawo Silivia, oba oli awo tasobola kubuulira, but ennyimba zaateekamu ate ziyamba abalala okubalokola emitima gyabwe. There are certain scripture always I was looking yesterday or today to preach about the gospel of the Lord. Yateekayo oluyimba lwa Judisi 2. Ekyawandiikibwa ekyo bakyali kiva mu Isaaya 28:18. Ndowooza Isaaya 28 oba Isaaya 18:28. Bwe mba neerabidde mujja kunzijukiza. Ekigamba nti nsazaamu endagaano, nabadde nkinyoonya, naye we nali nkinyoonya nakisiŋŋaana mu gospel Musawo Silivia gye yali atendereza Omukama mu luyimba lwa Judisi 2, Isaaya 28:18. Jjo nabadde nkyerabidde ne ngamba Yesu sooka onzijukiza ekigambo ekyo, olw'okuba oluyimba olwo Musawo yalulimu, Musawo Silivia. It drives fast car Yesu yabadde nga nnyimbiramu.
alinga nnyimbiramu Isaaya 28:18. Omanyi omuntu okuba nga ayimba bw'atyo nempikingirawo nenkeberawo ng'ekyawandiikibwa weekiri. Era namugamba nti kyokola kirungi neetandika okuteeka mu chapters o expressinga ekitone kyoli walaba mu chapter n'agenda n'agisoma abaako engeri gy'asumululwa ne gyawonyezebwa. Oyo omulimu gwe naye agukola bw'atyo, obuweereza bwe bwabutambuza. Musobola okuyiiya ebitontome ebizimba ekitiibwa kya Katonda n'ebigulumiza Katonda, naye bangi muli mu bitontome bya nsi. Nze nagamba nsobola okuyimba, nsobola okutontoma nga nsimbuliza mu byawandiikibwa. Kiwulira? Okugeza nsobola okubawayo ekitontome. Bwe nakkiriza Kristo okuba omulokozi w'obulamu bwange, kino kyanzijukiza Zabbuli, kyanzijukiza ku Bikkulirwa 3:2. Tinzuuna ku mulyango nkonkona, awulira eddoboozi lyange naggulawo, ndiyingira omumwe. Nakkiriza Kristo ayingire mu nze, kubanga we yayingira mu nze yammanyisa amazima mu Yowaana 14:6 nti nze kkubo, nze mazima, nze bulamu, teri atuuka eri Kitange okuggyako ng'ayise mu nze. Kino nno bulijjo kikubira emmeeme mu mitima gyange nga kinsanyusa, kinjagagatisa okwagala Mukama waffe Yesu Kristo, oyo yaŋŋamba mu Yowaana 8:12 nti nze kitangaala ky'ensi. Atambula nange talitambulira mu kizikiza. Na bwe kityo nno bwe mpulira bwe nti ebigambo by'Omukama ne binnyongera okumpa amaanyi nga binzijukiza bulijjo Yowaana 8:32 nti bwe mulimanya amazima galibafuula ab'eddembe. Kubanga kino kimpa essuubi n'amaanyi mu Bakolisaayo 3:16 nti ekigambo kya Katonda kya bugagga mu bulamu bwaffe, kibeerenga ku mitima gyange era kitambulirenga mu nze. Kino ne kindeetera okumanya nti Kristo mu Bakolisaayo 3:17 n'amwogerangako n'atenderezanga Omukama obudde bwonna, n'agulumizanga Katonda Patri emirembe gyonna. Kubanga ntegedde ekitiibwa kye, n'alangiriranga amawulire agasanyusa olw'okwagala kwe n'ekisa kye. Nsobola okutontoma bwe ntyo nensikiriza omuntu omulala abadde tali mu Kristo, abadde tamanyi Kristo n'ategeera Kristo. Amiina. Tugende maaso ozuukuke. Ngenda okulaba Director wa Living Us n'ajja n'agamba, Director oyina amanda, ne mugamba siina amanda ga briquettes gannema ennaku zino, sina bakasitoma. N'agamba kubagaane kombo, nze nja kuwa abakola ki abagagula tujja gakima. Nemugamba kale kankube eno mashini etaliimuko misambwa na mizimu gigirumba gye bankozesa etali y'amasannyalaze. Akatimba neebase omwoyo w'Omukama n'andaga. Mashini baali bagiteekamu emisota, n'agikwata gyonna n'agifulumyamu n'agiteeka mu kakutiya. Baali bateeka eddagala mu mazzi ge nali nzize ku luzzi ne bakolerawo eddagala, byonna n'abindaga. Nali naaba, omwoyo ne gunfulumamu. Nempulira ng'omuntu, omanyi omuntu ayiseemu empewo, omuntu ng'ayiseemu empewo ng'olinga ebituli. Nempulira ng'obulamu bukomyewo, ayali asibiddwa nempulira nga nteereddwa. Amasannyalaze gankuba emirundi 3 katono nfe naye nga sifa. Time waliwo wetuuka nga omulaba ayagala kutta naye nga sifa. N'embeera esobola okunyiga, oyinza n'okusaba okufa eri Omukama n'omugamba Mukama ntwala, kubanga natuuka to the extent ng'embeera mbi nga ndaba ngenda kufa. Olwo olunaku nengenda nensiibula bawala bange ab'omukota zooni be nakola nabo mu KCC, mikwano gyange, naye nga ntambula embuyaga eyagala kunfuuwa kugwa. Abantu ne bagamba Director banne yalwala, ayinza okuba yalwala siriimu.
naye nga nalwala kigambo nakusiiba. Bagamba namujja ku miti kiki, nengenda ne mbasiibula ne nkomawo ne naaba, nsaba essaala zange, ninde bamalayika b'Omukama bankime. Mu process ey'okunaaba awo ekyoyo ne kiryoka kinfulumamu, kibaali ndowooza bansindikamu ekidduka. Naddamu amaanyi, ali atambula nga ninga azunga, obulamu ne mpulira nga bukomyewo, ne mpulira nga ngezze. Sitaani asobola okuteekamu ekyoyo nga weetuna mu ndabirwamu olaba oli muwala mulungi, ne buli musajja akutunulako waati mu maaso alinga alaba empologoma. Nadduka n'agamba kiki kino? Bwe kiba tekijjidde mu mbeera eyo, buli musajja agamba nkwagala ngenda kukuwasa. Waddayo waka ne yeebaka omwoyo ne gumulumba ne gumutuga. Lwaki ozannyira ku mukazi waffe wuwo? Ogenda okulaba oli ennamba ng'agideriitingamu agiggyamu. Amiina ng'agiggyamu omusango, olaba kutunako limu nadduka 10. Aga oli abavubuka bagamba omuwala aliko enkala oyo onaamulumba n'omuyimiriramu ejja kiwulira. Oli bakuyita sankala ku kyalo, so bagamba omuwala gundi oyo aliko enkala, nga buli omu akutya n'okaddiirako nga tofumbiddwa, naye nga waliwo ekyoyo ekikola kyekigoberera. Kati mbalaga ekintu kyo. Kati mba neebassa ekiro, omwoyo w'Omukama amaze okukwata ebisota byonna byonna abiggyeemu. Ne ndaba eddagala lye bandiisa baalissa mu bibumba by'ente, nze saamanya oba nabirya ddi oba ddi. Ne ndyoka nsesema ng'emwabadde muwulira musomesa Loozi eyasesemye. Ne ndyoka nsesema ebibumba byonna bye nnali eddogo lye bandiisa, ne ndisesema. Nasesema okumanya nasesema ne mpawamuka nga nzenna n'ekifuba kinnuma, naye ng'akamwa kange kawonya ebibumba ng'oyinza ogamba nabiridde, n'akabirya ne mbisesema. Ngenze n'akamwa kawonya ebibumba, natya. Mwoyo w'Omukama n'ankolako kirenza enkambwe. Ne neeyongera okusoma sappule n'okusaba. Ne ntandika okuba embeera netandika okusumulukuka, ne ntandika okuba hanekomu. Ngenda okulaba Dr. Wahaba ngamba mpeerezaayo pieces 10, mpeerezaayo 2. Ngenda okulaba bampeerezaayo awo omuyindi nga njagalayo ga mitwalo 5 buli wiiki. Ngenda okulaba bampeerezaayo abayindi abalala njagala 1000 pieces 45 oba 7 nga mitwalo 45. Ngenda okulaba wa Centenary Bank manager Kigundo ankubira njagalayo ga mitwalo 3. Ngenda okugira bwenti nga kakadde wiiki emu nkatadde wali. Emikisa nga gitandise okujja, era ngenda oba nakikolera okusaba n'okusiiba emyezi 8, almost a year. Nsaba bwensiiba nga nalemezaayo ekigere. Naye mbalayirira ngenda okuva e Kampala okujja nga factory yange ekuze nga yanjawulo, nga n'abaali badduka bonna bakomyewo, n'abakozi ntaddewo bapya, ndeese n'abaana okuva mu kyalo be bagakuba, nga mbeerawo ne basupervisinga nange nenkola ekiro tusula tukola. Emmotoka nga teziva mu luggya, ez'amatiriyo teziva mu luggya. Kakati mwoyo yambikula n'okumbikulira genda ebweru. Ne mugaa siinaawo sente zitadde ku mashiini zikozesa zonna. Nensaba lwali olunaku lwa Ukalisitiya esingira Yesu, ne mugaa njagala sente ezigenda. Siina sente. Enkeera ku makya ku Lwokutaano ne bankubira akasimu ne baŋŋamba sente bwe ziri miliyoni 3. Olw'omukaaga ne baŋŋamba waliwo akamu ekitundu. Olaba Omukama wakola ebintu, buli kimu ne kitandika okwekola kyokka. Ne nga Yesu kaŋŋende nga munnange nti sigala ng'omanaginga bizinesi, nenkola essente ngula ettaka bwe tunaagiteeka ku ttaka lyaffe, kubanga buli tukola olumu oli walaba mukozi ng'azimba omutima ng'akola ki, nga bagamba njagala ettaka lyange. So in that process, that is the way how I was delivered.
kyovula banze tosobola kunjawula na sapule ya nnyaffe Biikira Maaliya ne wemba sigisoma mmanyi emmundu yange we giwunya zirukira wa mami ne Yesu mulimu kusaaga muli mu kajanja nakuba omulabe ku nsolobotto bannange ne beewuunye n'okwewuunya buli kintu kyonna ne kiddamu ne kitinta. Zimmotoka zemumanyi ezebbinga teziva wange zibeerawo eno eba yakavaawo eno nejja bano bakulu bwe bati bano ekintu ne kitambula naye ng'amaanyi gali mu kusaba ne mu kusiiba. Neerabidde obbateerako ekyawandiikibwa Matayo 17 2 paka ku 21 mujja kusomawo mulina okusaba n'okusiiba njerabidde gibateerako. So oba olina kyoyagala nga ddala okyagala gwe lemezaako sitaani ajja kudduka ajja kufubutuka. Waliwo n'omuwala wano ku kyeki ebizibu byali bimulemeddeko nga bimukuba ne muwe ebyawandiikibwa nga mbibawadde awo. Yasooka n'akozesa amasabo bamaama be ne batambula mu masabo ne bakola kibyagaana mugaagano majini geeno gasinga ku lubaale weeyo ne ng'amusomesa Maliya wanaawulira ng'embeera emulimu byajja kunyoonya muleke anti agaanye naye byamutuga ekiro katono bimutte ye yamunyoonya ne musootingira ennyiriri n'enzimo ne mugayimirira omu yasabira ennaku 3 n'okusiiba n'awona. Ndaba n'owa wano omugagga w'Ebuwarabu wano Saudi Jordan ali agala okutta omwana ne muwa ennyiriri naye nga omugagga Luminati yali asinzeyo omwana akoze alinga olubwa agala muwuuta. Sisita bwe naŋŋamba alina mulokole nga bulaza nsabira mwannyinaze bagenda mutta. Twasaba paka ebaamutta ne mbawa ennyiriri ne baziyimiriramu. Mugagga n'atuuka okugamba bannaye munjokya omuliro gunjokya. Sitaani n'amugamba oyo omwana mutte tetujja mmuliyo saddaaka tugirigaanye nzibu eriko omuliro wabula tukuwadde ennaku 3 tuwe saddaaka endala eiza tugenda kunywamu ggwe ennaku 3 ziweddeko ennaku 13 nga ziweddeko oba mukazi wo. Omugagga n'apapala atandika okwegayira temusaba banne munjokya ne mugambe yenenye ebibi bye akkirize Yesu Kristo taddamu kusaddaaka abantu. Yali yakasaddaaka abantu bakadaama 6 ono yali wa 7 nga ye musirikale agamba ate munankola kimunampaabira waffe tuli mu kino mugandi nayo jeno bamuyita Yesu agenda kukulagako. Yamulagako n'afukamira. Olaba oli alina kampuni eya juyisi ey'emisumaali eyaki naye ng'agamba oyo kadaama namba 1 ono kadaama namba 2 ono kadaama namba 3 era bali mu biyumba mbasaasira nnyo mulina nnyo saba. So bwetyo tuzze tuyita mu mbeera ne tuziwangula naye nga tuziwangula ne nnyaffe Biikira Maaliya n'ekigambo kya Katonda obutakoowa. Kyova olaba ogaana okulya essaawa ng'eno sinnalya naye nga ndi mu kuweereza Mukama lwaki kubanga gyanzigye mmanyiyo anzigye wala byembadde tebadde birungi naye okwagala ku n'ekisa kye abaddewo ku lwange. Kati nange ekituuka nti kyakuweereza Mukama mpeereza n'omutima gumu n'okwagala kumu kubanga yanjagala n'ayitiriza. Kristo yatwagala n'ayitiriza yatwagala Kristo yatwagala n'ayitiriza. Banaye kamala ofuna ku kyokulya. Olaba omuntu ayakola ebintu ebyo yali mu background. Mukwano gwange ate yamuloota mwe yamulaga nga bali musawo bankolako emikolo anaakeera nnyo ku makya ajja ŋŋambe n'amulaba ng'era afubutuka eyo omugabo takyalina kyakukola. Yesu kye kiddukiro kyange maama Maliya mpambaatira naye nga neiba wange ampalana naye nga wagenda abavubuka mukole naye ng'ate yakunyiga akumalawo akwata ebisasiro n'abiyiwa ewange nanjigganya nga nze mulaga kwagala. Ndi neiba bwe nze n'ebitiyo nze n'enkumbi
naye ate agenda ku ssomero n'agamba ab'essomero babiggyeeyo ewange babimuwe noziruwiribaawo naye nga nsiina buzibu sibimusasuza niba babikodde nga njala bikuggyako nsobola bikuggyako naye nzamulaga mutima mubi. Infact bankwata n'omuzimu tebankwata omuzimu ne banjogeza ne mugamba nze sikulinaako buzibu sirina ttabbu naawe nali mu kirooto sirina ttabbu naawe singa nali nkulinako ettabbu ku buyinza bwe nnina n'ebikonge bye nnina nkuba bukubika ssimu ne bakutwala gwe gwamanyi gwe gy'olaga eziba zino mmoloka z'osoli tezikubira no mu dakiika emu ne bakunterayo omwaka mulambo oba ebiri. Si bwe ndi nze ndi mu Kristo njagala eddembe njagala okwagala nze njagaliza abantu nga bwe njagala bandaga eddembe omukwano nange bwe njagala obbiraga bannange nankwata omuzimu anjogeza nemuga sikulinaako buzibu ani bulaza najja naŋŋamba nga ekintu kyekimu kwetwale nga tukola abo tebajja kutusobola ffe katusabe afaba embeera n'ekiwuka nenjirinnyako olaba mbeera n'oku ddungu n'ennumba okwagala okunsuula naye nenjirinnyako ne bensuula nabo ne bagamba olaba olinnyako yembeera nga gwe namba emu gwe bagenda oddipooti ng'odde ewaka okussa ebbali ne batwala bbaasi ne bbaasi kosita ne kosita tubuulire katonda gw'osinza afaanana ate ne bagala Yesu Kristo ne bagala tandika otuyigiriza otusabise wali olaba tebasaba so obeera mu bantu nga gw'osaba nga weegayirira osobola okulinnya ku njaba ez'obusagwa n'okwata ku bumwa bw'empologoma n'olinnya ku sesota enkambwe nga Zabbuli weetugamba 91:13 paka ku 13 ne bw'oli nabo abadde abakaafiiri ne bakyuka ne balokoka kubanga gw'oli mukkiriza ebitasoboka eri bo bw'obisobodde. Amiina. Wali obaddekaawo ng'emuli mu kkola ne bagamba no leero Sande ne bagamba nti olwokusatu ogendaka nga tolina ky'omanyi kati nze kyantuukako ate nenkibuuka Yesu n'atema paasi abaali batakkiriza Katonda ne bamukkiriza ne batandika okuba nga basabisa y'ogwe bayita Mukama ng'omulemerako akola ebinene sitaani n'akaaba n'alaajana okola tugamba kuweereza tuweereza siriiko ebyo mbw ate kamera ngitya ate biki ate nkwatibwa Yesu ensonyi nedda yo waba nzijanjaba waba mponya ebyamba ebisota ebijiini nga tankwatibwa nsonyi lwaki nze mukwatibwa ensonyi omwagale Yesu n'omutima gwammwe gwonna ajja bakolera ebikulu mujja ttya you will move in flying colors in Jesus name.